Uno Evelyn Namulondo nalongombeleza kifananyi mu WhatsApp nawe SB4 media yaddako bano siba siba ina bigambo behind the one mwikamba bulire ono egundi Evelyn Namulondo omwala rude mu nsike yokuyimba oyo mulala ye pastani pastani uyo pastani ono Wilson yeye ye Bugembe mwemwe base Bugembe pasta Bugembe Evelyn Namulondo ono ngenda kogera bigeno banyiza nsina budde nnyogera byenjogera Evelyn pasta Bugembe taina mukazi from day one Evelyn Namulondo yazalayo ku mwana noza abyabasaje na bimuyisa bubi ngafe Evelyn Namulondo yawezeze emyaka gyatayogera naye asala keki but mbadde nsikolinga wanda Bugembe amwagaliza happy birthday ne Evelyn Namulondo tutwagala tutuyama niwagala mu Bugembe kubanga mwesaana Evelyn Namulondo wano tukugumidde ebbanga Ero tuya manuya gaya Bugembe. Twasoka tumanya Bugembe bagenda kwagala Florence Nampija. Ebintu bino bitambula kuneno. Ne atwali nja olo kyatuukawo. Lwaki Evelyn Namulondo mwagaya mune Bugembe? Nomuonya kwa musajja ali kam ali ize amalako kwa na olubiridwa abasajja. Obuludwa abasajja okuvalozala akana kamu okwosibye enkala. Lwaki wagala omusajja ono namwejja kulujja. Semububi. Mwesaana.